byakwekoza beera nga atuula. Ndabe embala nga bw'eneetambula. Ebyokwegezaamu nga binyuma. Kati gwambuulira mayiro meka esigaddeyo? Awo ndabe ki ekiddako? Dadi mayiro 10. Mayiro 10. Kampala Road. Mwekubireko mu ngalo ez'amaanyi. Engalo inayo 2. Kakati dadi zikendedde. Meka? Kati 6. Okay. Ani akyali waggulu bannange? Dadi zikendedde kati 3. Okay. Nibo n'ogamba 2. Nateeseteese. Nkola ya wano nnungi. Atyo. Kati 2. Bwe tuba tufunze nga n'emmeeza tuzijjamu. Sobola okujjamu emmeeza emu. Emmeeza emu dadi yandivuddemu. Kikoleko eyo. Kale. Sirina bwankalo yadde obw'amayinja. Beeterezezza. Kale. Nze nzekka njagala okuba nga nze akyayimiridde. Dadi mileage emu bweti. Oba okay. Tuwagireete. Alhamdulillah. Okugezaamu kunyuma. Twagala okutambulira mu kugabana. Tugenda gatta akasolya akeeno n'akeeyo. Dadi mpulira bibyo. Buli kimu kigende mu maaso. Amiina. Abewaffe eno timirire tususuute nyinimu. Okuva edda n'edda lyonna lino eggwanga Uganda lyamanyibwa nnyo eggwanga lyaffe okwetooloola ensi zonna. Twesimye nnyo olwa Uganda yaffe. Ekitiibwa kya Buganda kyava dda naffe tukikuumenga. Nze nayimba ntya ne sitenda Ssaabasajja Kabaka asaanira afuge Obuganda bwonna naffe nga tumwesiga. Twesimye nnyo olwa Uganda yaffe. Ekitiibwa kya Buganda kyava dda naffe tukikuumenga. Awangale Masomogi. Ne Nnaabagereka agerekerwa Buganda. Obugalo obw'amaanyi. Obutulumaffe. Bubali bubi. Bannange jakizoogira obugalo. Oyo atuluma nnyo oyo. Mpolera. Era nekwatakwata ne basawo bannange ne nga naye kati okuwonya ekirwadde kino. Eddagala nga mulirina. Kizakizobia virus. Tukole tutya. Mpolera. Twegeyamu paka we tutuuse ensonga ku nnyooge. Nemugifuna. Ne tulaba ng'eddagala eriyinza okumujjanjaba n'aterera bulungi naawe n'okufa naki. Mpolera. Kiyinza kubeera Dianazonica. Bannange eddagala tulikumira obugalo obw'amaanyi. Eddagala ero gye liri. Tutera nnyo okulimira eryo. Bwe liba nga gye liri mukikubireko mu ngalo ez'amaanyi. Nange kana akadde sagala bamalira biseera ng'atagwira mu dinkaleegingi.
olutuuka ate obogola yakigogolo kwereginga dda kati bajjawo era kyo bagamba kitango mulungi mpulira musawo ono kasayogedde ku Diana Zokovic oyo mpulira nasaamu Vic owe wafeerasha omwana kamutwale microscope ayongerenga okunoonyereza wewaawo serekita baana bange kendebe ebirebe bawadde muwanike tulabe nkwebaza bajja okukola ne bakuweeziza omwenda zikola mbuto kakati tutandise firimu nkwebaza okuwa abaana bange ekirabo ekisinga obulungi era baana bange mukiwanike tulabe obawadde ekirabo engalo ez'amaanyi ekyo ekirabo tewali mukyala ayina nsawo nga takirina mu nsawo ye okumanya kya bbeeyi era kyagalibwa ne w'abaana anoba amulokebera mu nsawo ye neyerabako bati mundabirwamu alabo bwananyumirwa okunoba kakati baana bange mwekyetenkanya ebyuma tewali mugende namayumba naye tuyimbe kali akayimba kali akaba akasiru baana bange mukozesa akamansikiro ak'obutonde katonda ke yatuwa tubuuze ku bagenyi bafaawe kale banyabo eradde banyabo kusibye mukyabanyabo mukulika amakubo awo bonna boolabawo mu maaso go baana bange nzaala bazaale akulembedde okuva eri eri wali teeti oyo ne yali ku ntambula za babi kyakulanye olaba asembe eddala eno ku nnyumba omwana oyo yomuku abo abagezere atokidatuwe abuzaabuza musungu si musungu era kati mbajjawo era nze badde muyita Rihana wabula taata banange nsaba tukubire ku baana ba taata obugalo obw'amaanyi banange nsaba buli muntu yenna ali ku mukolo guno bw'abanga taata yazaala abaana bano bonna abaana nga ba taata oyo nsaba taata tumukubire obugalo obumusaasira kubanga tunuulira abaana ba ddadi kati security y'abaana taata ogikola oti eddadi omusajja oli adde kwabiri dakwabiri mungu akugeredde dakwabiri bwalinanye nedda si sudayisi bwalinanye sudayisi ono alina sugida ofunye omukisa mukolo tuli kugwamulana naawe oyinza okufunirawo omukisa sembera eno mulaba otuwa ku mukabooti olimadugomba mumwegaleeza kiwanga akali nange agenda kunkolera kuno engeri gyobadde onuuka nkusaba osibeko ekigezo kitwale nti ogenda kuwa mahale wandiyagadde gawaani abo nobaagala
Tukubenga ez'amaanyi olw'enteekateeka ezo. Mutambuze tuyite mu bwangu ndaba akadde tekatwala kantindigo naye embeera etwala kantindigwa. Eyo kala banagitwala oyeera abadde ogezesa etwaliddwa. Serekita gigirawo abaana bange bano. Kati abo bagambe nti bagende bale mawogo kuki? Ejo emyaka girya mawogo. Jajja wali okawanga mwedde naawe. Baana bange, mumbuulize ku bagenyi bange sipeedi ya yereyere eradde ennyo maamu nga tabuzeemu. Sanyusa okubalaba bassebo. Naffe twesimye okubalabako bannyabo. Sanyusa okubalaba bannyabo. Eradde bassebo. Eradde bannyabo. Eradde bannyabo. Musibye omutya bassebo. Bulungi bannyabo. Musibye omutya bannyabo. Mukuliko amakubo. Tugayiseemu bulungi. Tubaaniriza mu lutalo. Ali atya? Walemeramu ebintu. Awo bonna bolaba baana bange nzaala bazaale. Naye omwana wange asembe. Tata waddembe okugaana oba okusigaza muwala we. Naye kyemmanya ajja kukkiriza. Tata tuyinza ebigambo byo. Nga bulijjo omukyala awasibwa mutwalo. Tata ensonga gy'asinyaako. Ku lw'obukulu bw'ensonga eyo gwalina okutukakasa nti omutwalo mweguli oba nedda.
Nsubuga omutima gumukuba neŋŋamba nsubuga beera mukaka mudde gy'obadde otudde naye okusigalawo taata tukimalire eddala mu maka muno we muzze kkiriza obagaana abagenyi tebayinza kujja ne batambula butambuzi senga awo wooli wennyini twagala taata agabule ekijjulo kino n'okulagira nti taata azadde omwana ono mu maka mu lujja muno perezaako awo senga mpola mpola otwalire wa taata ekyokulya kino buli omu akimanyi mwanyi temuliimu shiriki yadde okweraguza kwonna era buli muntu wali olidde ku mmwanyi ate abanywa kakaawa akumanyi kikategeeza tambula mpola mpola okwase taata jjemu emmwanyi zino jamu emmwanyi 2 n'emikono 2 emmwanyi 2 n'emikono 2 ananga obugalo bwa senga agabula nja kusaba omwana Nsubuga azaaliddwa mu maka muno naawe okolenga taata bw'akose okulaga nti ekyokulya kino kyojjeemu tekiriemu yadde ezizo lyonna ssebo taata sooka olye ku mmwanyi eno olaga abakulu nti olage omuntu abakulu we balya Nsubuga nawe kwata lyeyo esooka nga taata bw'akoze taata ali eyokubiri nga naye bw'oli eyokubiri Nsubuga naawe kikole akabonero akalaga nti tetwakutereddemu yadde ekintu nakimu mu nteekateeka y'okuba nga tunyikiza ennono kkiriza obagaana nti twali twesala okusobola okulaba nga tutta akata mukago olw'embeera mwe tutambulira emizizo ez'enjawulo ezikolebwa naye nti n'endwadde ezitambulira olunaku tuli mu mambaga tetukyasobola kuba nga tukola ebyo nja kusaba taata oggyemu olubatu ng'okozesa omukono ogugaba ogwa ddyo mu mwanyi muno senga weereza taata Nsubuga naawe okolenga taata bw'akoze ng'okozesa omukono ogugaba tugenda mu kattamukago n'okuzaalibwa mu butuufu bwako taata nja kusaba omukono ogwo gwennyini ogutalimu mmwanyi oguteekewo gwanjulize bwoti nga gw'okoze n'Ensubuga naye kyoba okola buli omu ateeke mu mukono ogutalimu mmwanyi taata oteeke mu gwa Nsubuga ogutaliimu n'Ensubuga ateeke mu gugwo ogutaliimu omukono ogugaba awo tumaze okutta akattamukago Ssaabasajja Kabaka yasiima tugutambuze bwe tutyo temuliimu muzizo gwonna okuggyako oguliwo nti kuzirya kuzimalawo tozirya kati osobola okulyako mpolampola taata muulya mpolampola erinnya terifuna ekizibu weewaawo ekyo nga kiwedde singa sooka oteekaawo ekibba ekiweereze wano kiweereze wali taata atandike sayidi eri nga bwagabula bakitambule ajjemu n'emikono 2 taata gabula ku bantu baawo ekibba ekyo ezo tezizaamu ezo ziteeke mu nsawo baweereza ekibbo begiremu ziri ezaffe sooka oziteeke mu nsawo ezoteeka mu kooti omulala okwatamu n'emikono 2 n'ojjamu tuli mu kuzaalibwa mu nnono ekiraga nti ddala Nsubuga azimba Namugenyi okutambuza n'egirasi ey'okubiri eyo egirasi senga gikwase taata bajjajjaffe omugenyi bwe yakyala nga teyagendanga bw'atyo taata lindako kunywa Nsubuga naawe kwata egirasi y'amazzi twandibadde buli omu anywera ku giraasi emu naye endwadde ze twafuna ez'enjawulo ne ze tuliko kati olunaku olwaleero ze muwulira mu bitundu by'emubende tezikyatukkiriza kuba nga tukozesa giraasi emu wabula nja kusaba taata tuwanyise giraasi Nsubuga gy'olina giwe taata ne taata gy'olina giwe Nsubuga okukulagira ddala nti tunyikiza agattamukago n'oluganda twenywere tunywe Nsubuga tunywa amazzi leka kwekoza Nsubuga ssebo leka kwekoza nze kimanyi obadde bubi obidde kapaasi ate wenywesa
wali eddiini n'ennono eteekeddwa okuba ng'etambula. Tumaliriza? Tatumaliriza? Kyatu ate goli bete tengaliza amaanyi. Abaana ddala bwe bali. Kisoboka nja kusaba nate tudde ewali bwe tubadde tutudde ate balage enteekateeka z'obesambula. Nja kusaba eno ekyo tekirimu muzizo gwonna okuba kikoleddwa. Bamaama mubamanyi bambala engoye empanvu ayinza okuba ayimu okwogera bantu bangi batunuulirako babuli omwaka eyagaliza neza mukama bw'adde okukiteekamaako nsaba kanule banaanirako amiina bamugoberera omukimaalo musajja wa Katonda ate ne bamala ne baba n'omukimaalo ogumu bisimiya. Bano katwazzeko twanjula. Era otubuulire kiki bwe kitambudde. Bannanga Aziza ali mu kintu ate kati alabika ye kennyini ekintu. Akazindalo we kali awo okalabye senga. Tubuulire we tuli wano ffenna abatakansi, bataata weebali, basenga weebali, bamama weebali, twagala okumanya oyo omwana gw'olonze omulonze ku lwani. Mpulira. Ono omwana iye mulonze. Mpulira. Wa Diana. Mpulira. Jackie. Kati ayafuuse Hairati, tukube engalo ez'amaanyi. Weewaawo senga wekibanga okimaze tuula mu ntebe babalemu ka diagram 23 ate tulabe ki ekiddako.